Tubadde tusuubira nti cabinet omusajja gye yalonze bakuweeyo akafo. Ekyo kye kiraga nti siri omu ku bo. Sikwatanga ku ssente ya Museveni girya. Ssente ya jjajja sigiryangako. Ekyo kyo aleete obujulizi. Aleete. Museveni alina obujulizi bw'abalya ssente ze. Yazire abuleete nga ntudde naye. Bazireete babuleete. Tulowoozeeko. Gwe weebuza omuntu avuddewo ko. Ekyo weebuzanga nnyo. Oba nga shuwa tobalaba nga balabe. Omuntu avuddewo kwesimbako. Mukulu Museveni eno y'ensonga yange. Ebintu byo mubikoledde mu mbeera yammwe gye mwagalamu. Naye ekyemanyi nti nga olaba eno kampani bagiyita umeme. Wojejjusa. N'ebirala bingi nnyo by'otamanyi by'olina okwejjusa. Byagenda okwejjusa byalina okwejjusa. Byalina okwejjusa. Abiterezi. Olinga akolima. Si kulima. Kyakola kati ye tekirina gye kimutwala. Naye kirina be kigenda okwaffecting. Aba bakulimba bakuwuddiisa. Bamuwuddiisa. Ono amugamba, gwamugamba gwani? Katumba John. Bakuwuddiisa. Kimanyi ngenda kuliira ku nsiko naye bakuwuddiisa. Bakuwuddiisa nze okugamba nga muntu ayagaliza eggwanga lyange. Mbakuwuddiisa omuntu agamba atyo ddira abaana obateeke mu paaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbalamusiza mwenna abatulaba wonna woosinziridde okutulaba. Amannya yenze Sakozi Farouk. Wano wendi ndi ne eyali yesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga lino. Omukulu bamuyita Katumba. Oba gwe muyite Katumba Oye. Katumba Oye tugenda tegeera abadde kuki ali kuki balonze cabinet taliiko ebigenda mu maaso byonna. Tubitemeteme ne Katumba Oye atubuulire kuba nawulira kyali kiwanyi bamuwa ssente yajja kulwanyisa ne bamuwa akasente ke ali eyo azimbye amayumba gaasirise. Kati wali atunnyonnyole. Nkulamusiza taata. Nange nsanyuse nnyo okulaba kubanga ekisooka nkwebaza ompaddeko omukisa. Amina. Okunteeta okwogerako ku bintu nga bino. Ekisooka kyokubeera cabinet nali siina kubeera. Tetunatandika njagala weeyanjule gwani taata. Manya bampita John Katumba, President wa Uganda. Akonka kati John Katumba, President wa Uganda. Atesa oba yagaliza abana Uganda. Si tuina kye tuyita exploitation. Yeah. Bana abazze okunyunyunta Uganda. Toli mwabo. Asibalimu. John Katumba oli kuki muganda wange akalulu kagwe oli kuki eyo? Ekituufu neera obulamu kati bwakupangirira. Muganda wange eno Uganda we yatuuse tutuuka ekiseera ne twebuuza n'okwevuma ne tugamba why Uganda, why my country Uganda. Neera aba following up social media platforms zange batera okubiraba nga mbikomentingako. Njagala tusooke tutandike waliwo ekiboozi kye kibadde kiyitayita ku social media awo nga bangamba wasibye dreads wazijjeeko ate kiri kitye? Actually navaayo ekyo n'ekirambika. Ndowooza mu bo balowooza oba Katumba y'omu ku bagenda obeera mu cabinet. Omanyi ne beetuula akakundi kaabwe ne bakifulumya. Oba kiraba. Naye oyo omuvubuka kubanga babifulumya abavubuka bannange sinza kulwanagana nabo. Kyembeebaza nti bakola initiative ennungi basomese bavubuka bannange abatalina mirimu bafune ekyokukola. Ekigendera ky'ebintu ebyo kyali ki? Nange kikyanneewuunyisa kubanga bali bakakuba Katumba wamala amasasi ate n'ekifaananyi kyange ne kifuluma. Awo kugamba nange omanyi politics yemanyi byekola. Okay. Katumba Oye muganda wange. Abantu bangamba nti wali project. Wow. Nti wali project. Era nengamba nja kunoonyako ng'ebintu bino biwedde ndabe embeera kikyoliko n'ebizimbe by'oli mu kusitula. Tudde mabega. Omuntu ondabye engeri gye nzize musajja wattu n'olugendo ntambuddewo olutambule. Kiba kitegeeza nti ne transport takola ki taliiwo. Ababanja be bayitirivu. Oba kiraba kikankuzeeko emabega. Olaba engeri gye bazimba structure eno.
bagizimba nti omuntu tasobola kulwanirira ggwanga lye. Nera kati kye tulina okukola is to protect our nation from the government. Tutya Anti nkuleetera we bayisa amateeka gaabwe baatuula ne bagamba tujjeko age limit eyo gye tuyita togikwatako tukwateko kali ke kawairo mu constitution eri 100(02)B under the presidential act. Munange nga bagamba nti yenna yeesimbawo nga tajjidde mu kibiina edda baali bamufaanirira. Kati tuli mu mbeera eya pandemic tebatuwa yadde n'ekikumi n'ekimu. Saagala gwe yenna ajja okwesimbawo ng'oli independent manya tebagenda kuwa yadde n'ekikumi n'eki. Tebakuwa ssente? Oli ku lulwo nze nkubulira ala. Tebakuwa ssente abasajja. Nga tuvuddeko bano Abannayuganda abajja ne beenyiga mu kulwana olutalo lwa Uganda. Nga sikulimbye teri ssente ya gavumenti gye nali nfuna. Tofunanga ku ssente? Olaba n'emmotoka eyo gye baatuwa. Gye walaba baatuwa ne balaga ensi nti batuwadde. Amazima amatuufu emmotoka n'okugirinyamu mwanda banga nga tebanzikiriza gikola ki girinnyamu. Ne mu ntandikwa mwanda nti twatambuzanga bigere. Nera buli Munnayuganda ali eyo singa atunuulira ensonga eyo muve ku bino bye babawuddiisa. Tugezaako okubannyonnyola ensonga entuufu mugirabe nga bw'erina okubeera baleme kubawuddiisa. Oba ntegeera bulungi. Tumaliriza manyanga tusooka ne tunoonya emikono 1,000 mu buli district. Eyo story newenjogerako kati enkaabi y'amaziga. Etya? Yensonga lwaki nawandiika n'akatabo. The Untold Story. Kyekikaabya mu story eyo? Bingi. Nawaayo obulamu bwange. Nera we mpulira oli ng'agamba nti ndi project. Kyemugamba okufa ali kuyita okwebaka. Toli project? Nkugambye yenna akyogera okufa ali kuyita okwebaka. Tuvaawo omaze okunoonya emikono 1,000 mu buli district. Si gwe asalawo. Waginoonya otya Katumba ddala? Walina ssente zaali zizo? Ssente wazijjawa? Wanoonya otya emikono egyo? Abannayuganda abantegeera wentandika olugendo luno nja kusaba Katambaala. Gwe erinnya okulaba Katumba oyo okutambula wonna abaali bandabyeko baali bajjukira kye baalaba nga ndi okubanoonyaamu emikono. Basiba twasula mu ddwaliro bingi. Tuvuddeyo olwo lwonna olw'emikono tulumaze. Ekirungi nakimanya nti mu mikono weetaagisa ne miliyoni ameka? 2. Nera ekyandwise nawo okuwaayo emikono nti buli yeyampanga emikono at least nga nkusaba 10,000 meka? 2. Nga kye neetaaga kati nze nzijjewa nali naakava ku ssomero. Nga kye neetaaga gwe mutwalo gutya? Ku 10,000 meka? 2. Miliyoni gaabwe 2 gakola gatya? Naye Abannayuganda baali baakava mu COVID ng'obwavu buyitirivu. Ng'obwavu bufuuse obuki? So President Museveni takuwanga ku ssente n'emu? Tampangayo yadde n'ekikumi. Tebabalimba. Katumba ayogera amazima. Gondaba nzifaanana. Golaba nzifaanana. Ntunuulira ondabe. Kati emmotoka zino V8 ezaakugobereranga embalala. Kuleetera. Tutandika campaign. Omuzira kisa kuba n'abampanga emikono. Muzira kisa akwata rawumu agimpa. Nga maze okuvaayo kubanga bo bakitegeera. Omanyi bana waliwo abaagwamu obugwi nga mundaba abandaba ku nomination. Ne mubeeramu bali abandaba kuva dda nga noonya emikono. So oyo eyampa rawumu y'omu ku bangoba nga noonya emikono. Nangamba genda goli project ya muntu. Okiraba agenda okukiraba nga kituufu siri. Nampa rawumu. Warawumu akyali awo ne wabeerawo omulala. Kubanga rawumu yali tesobola ngenda mpanvu. Nera nzijukira mu campaign awo nga zitandika waliwo we twagenderako okwo mu taxi. Okuba campaign mu taxi. Nga leadike eri maaso kyokka emabega wavaayo taxi.
embeera eyo ng'omuntu yefiiriza ruutu namba ogenda gye yali agenda nampa taxi kubanga gye yalina ne tuvaawo omu nampa Prado nga bazikuwera ddala oba akozesaamu gwakola saavisi gwakola buli kimu ate nga neyo Prado tagikuwadde nti yonna ngikuwadde fuli naye ng'agikuwadde ku muwendo omuki omusaamusaamu olina okusasula buli lunaku oluyitawo ne tuvaawo tuba tuyingira mukono wano waliwo omwami bamuyita Senyonga nampa hama okubira mu campaign hama ekutwaleko nera yakola emukono ndowooza wagiraba naye nge mukola byonna hama amafuta gaayo nga tetugasobola kiraba kati gwe nova eno ensi ne bagiraga nti you belong to that type of political party naye nga sikyoli ekifaananyi kuba twakulabako kifaananyi nebbalamu siina kifaananyi nabbalamu siina kifaananyi nabbalamu okakasa sikiina nera wajja wano asobola okukakasa sikiina ate yagamba nti mwamiitingako kugambye mulimu ebintu bagamba ebintu ebitalina makulu tobiwabudde kati ekyo tukireke tetukiwabudde sigambye nti talina makulu alina amakulu naye kunze ebyo tebirina makulu kubanga ekifaananyi kyemanyi kye neekubya nakyo neekubyako ekifaananyi ne Captain Mike Mukula ekisooka Captain Mike Mukula yampita nga ayagala okugula akatabo embeera eno gye tulimu muve mu bino ebyakyeki tuli mu kanayo kyani omuntu akuyise ayagala kugula akatabo ng'okamumma nera yagula nanga akatabo ne twekubya ekifaananyi so sente z'abasajja toziryangako sikwatanga ku sente ya Museveni girya sente ya jjajja sigiryangako ekyo kyo aleete obujulizi aleete Museveni alina obujulizi bw'abalya sente ze eyo ziri abuleete nga ntudde naye bazireete babuleete babuleete shuwa tozikombangako sizikombangako kuba omuntu yagamba nti ogwe oli mwana wa Nambi ate olwanyisa mwana wa Nambi ozze projekiti era n'abo abawala mbube walinga nabo abawala bebakugirangayo sente mu basajja abasajja abawala abanyankola abo ebyo just babitega butezi kubanga nali muntu w'abantu bani yatega tobamanya abawala sibamanyi kiringanga vidiyo ezatambulanga nze buli eyajjanga munnauganda mwagala twekubya naye ekifaananyi politics mwengeri kyemulaba kubanga mwe babawa kye baagala mulabe bakibaditaminingira ensonga lwaki Katumba tebasobola mukkiriza agenda alabe ayogere ku political ku front line ku barometer ebintu bya politics tebanzikirizaayo era mbadde ngenda okubuulira baagala kye baagala okunvuga mbeere mu Nakatemba kye baagala bw'ate olowooza omuvubuka okyalina obwogerero kubanga nze mbagamba alaali mbuliraayo oko omuvubuka ssaawa zino ali mu ministry yonna the largest population right now is 30 and below that is the largest population kubo omuvubuka ali 38 if less 40 ye muvubuka bubwe bamanyi kyokka baagala ffe tu implementing bye bakoze eki bye bamaze okulya n'okuteesa kakati awo embuuliza gundi zino shows ez'obuvunanyizibwa tetukulabako mukama wange tebanzikirizaayo namboze lw'omushana mawu baani abo be babeerako ebyo tetukulaba mu anikaati eno anikaati bambi gye banfunire omukisa okwogerako eri eki eggwanga nkubuulire nze bulijjo nsiiba mbabuuza noddira omuntu atasobola yadde nakuweza mikono 10 mu district tubeere bamazima noyagala ateeseze eggwanga
ani oyo gwoliko sinze sogerera abantu nenga gye bali bana babeera ku omuntu w'omu Kampala omuntu ali mu constituency ye tamanya nnyo bifa mu constituency endala nera nayagadde nnyo ab'Ekaramoja abagambye ffe tukoye babayise batuwalist ministers toyinza kuddira musizi wa langi ateeseza omutunzi w'engatto neva oba olimba nera oba oli wukafu nkubulira ekikulumanga gwe omuvubuka ssaawa zino si kyekyalumanga abavubuka bedda zo bagamba nti process bagikola ki system yemu edda gwe ebizibu abedda bye balinanga kulya kwebaka ontegeera bulungi kufuna mukazi ffe kati tuli ku mulembe ogwaffe ogwagamba twagala Uganda empya twagala Uganda eteredde edda okubeera nga serebu nera kati nsanyuka nnyo bano abayimbi b'omulembe guno abajja nti serebu walinanga okunywa enjaga okulaga nti oli wakabi kate bikyaliwo our generation ffe tutegeera okiraba tetwamanya nti abazungu bakola ebyabwe ffe tuli bafirika nero olaba enkola zange njawufu nnyo wozeegendereza lwakubanga baziteekako baagala bazitwale zibeere mu entertainment ani asetting ekintu kino nti gwe shows ez'obuvunaanyizibwa tobeerako kuba nakulaba abantu bambuuza bannabanga n'omusajja oyo ye tasobola kuteesa ku zino shows eza tuteesa ani asettinga system eno tetumanyi gwe kati gambuuze Doni Wanyama yali akolawo Doni Wanyama yali eri mugundi Kini Kalisa yali akolawo ebisigadde tukumyawo ndowooza omanye ensonga lwaki twabadde tusuubira nti kabineti omusajja gye yalonze bakuweeyo akafo ekyo kyekiraga nti siri omu kuki kubbo kitegeera bulungi ekyo kyekitegeeza nti siri omu kuki ekya pulezidenti okugaba ate kyekiraga omuvubuka tokyalina makulu kujjako ng'ofuuse enkoba za mbogo oba kaana kambaata abasajja system gye bavuga ate omuvubuka otegendereze system gye bakola yakwavuwaza oyavuwale ofuuke mwavu obeere ng'otambulira ku ntoli bwoti olw'essente. One, the highest population right now olutalo lweri okulwanisa lwe luli one balina ekirwadde kya unemployment tewali mirimu ate kati kiri luno kuva ku kiri luno. Two, beetaaga okubeera part of the decision making abavubuka. Three, they want to be skilled. For example, if Katumba, one example, could come out to nakulaga nti I want this is where we want our Uganda to be. No genda mazima ddala nononya youth minister nga tabangako na youth MP obanga tabadde youth MP somewhere nomuletanga minister bankutidde. Naye ekyo yagambye fishermen nze najjamu ebintu bibiri okuba nti bali be basinga okukola ki okuvuba be yalonze oba okuba nti be basinga omukola ki omutegeera kubanga nakyo kibeera kirungi okukolagana n'omuntu akutegeera naye sobi wejjira nti tewaba akuwabula tewaba akuwabula. Jo nalabye wano Minister of ICT nga nebye boogerako nga tamanyi ndowooza oba ne WhatsApp gyeri n'agamba nja kufuna babinkolera. Kati how are you going to run something you don't know? How are you going to sit down with the investors and you discuss about something of IT? So mulimu ebintu byenjagala kiringokera ku macha n'ogamba nti omuntu omuwadde oba minister because how are you going, because at one point we need technicality. Ekitegeera nkugambye ekintu ekirimu omuntu ategeera ekintu kibeera beta kubanga ebeeramu kye tuyita personal involvement. Yayogera ku kigambo passion. Abavubuka b'omulembe guno tuli
tukola according to our passion. Muntu wa wansi yebuuza nti lwaki temwegatta ku gavumenti eno ne mukolagana nayo ne mugikyusa neetereza byekola ebikyamu. Anti kati olaba gavumenti ne bakuwa ogufa mu gavumenti n'okola nayo. Gavumenti erimu nze kye nabagira kye nali nsabye tubeere ne shared government. Shared government. Etya. Olaba Kenya namba emu ne namba 2 omu abeera president omulala n'aba vice president. Kubeesimbawo. Then bano abalala ne bafuna we babakola ki? Babazizika. Kubanga okutambula eggwanga lino n'omanya ebizibu ebiri mu muntu. Si kyamu. Okay. Actually kyali badde na beta be baba ba ministers because Katumba kyemmanyi ekifa ekoboko omuntu ali mu constituency wa wano tajja kisolovinga. Naye gwe okimanyi? Nkimanyi. Kuba wagendayo. Sinagendayo. I receive calls. Kubanga kati government we yabata iringe yabansuulira. I receive calls. Nagamba ekiri agalo. Jukira natambula nga be namba yange. I receive calls as many as possible. Abantu baagala ki? Abantu kye baagala right now. Baagala abamu bawedde mu ssuubi. Obawe essuubi. Baagala mbazze mu essuubi. Abamu olina gamba amabanja gansukkako nali nakatandika bizinensi ne batuteeka mu lockdown. Amabanja gantwala naye nga naawe okimanyi nawe gwakubidde essimu kumpi enjawulo ziro naye nga tolina okumutaasa. President yandikutte ebifo be yeesimbawo nabo. Nkuleetera kimenyemenye bulungi. Nkikumenyere bulungi. Singa twafuna shared government ne tukwata tugeze nkuleetera ne bakwata nti mukulu Museveni ye yali president. Otyo okitegeera ani yali owokubiri nti Bobi Wine. Mutegeera bulungi ne bamuwa obwani obwa vice president. Otyo oba okitegeera kiba kitegeeza nti abanup okulonda kwabwe kwali valued. Kwalina value. Oba kiraba ate n'eddoboozi lyabwe miliyoni 3 zogerebwa waliwo azoogerera. Otyo n'abaana ba ghetto bakomplyinga n'okukwatagana ne government because balinayo ki eddoboozi. Oba ntegeera bulungi. Owokusatu ne bakola batya? Nkyakikuleetera nti tugeza we baleeta wealth creation omuntu ajenyigiramu nga tamanyi nti ya NRM yokka. Kubanga nze kankubulire essaawa zino we baleeta wealth creation emyoga kati batijja ne parish model byonna badidde parish model badire NRM bagiteeke ku parish model. Biringa bye NRM. Nimbye. Biringa bye NRM. Nkuwa example. Abayimbi bonna ssaawa zino be bawanga ku ssente za wealth creation olw'oluvannyuma lw'okwonoona emirimu gyabwe. Bonna mwabalaba basooka kusala ki? Diiro. Songo wano Bobi Wine yalize n'agamba naffe no mu ghetto tuli buki? Tuli bubi. Nti n'okola kati kankubulire ekituufu. Singa nze nabadde ku komiti eyatudde nga ba presidents ne tuteesa nti tukwatisaganyiza tutye ekiyimbe kino pandemic. Salikiriza baana baddira bajja amasomero obaleeta obateeke mu paaka. Okudire obulwadde babusaturate nze buli wamu. Yada nakikola ati. Ssaawa zino yabadde alina kukola bw'ati. Abaana ab'essomero kubanga nze nali mu ssomero manyi we tweyisa. Ne baddira abaana b'amasomero ssaawa zino ne baba gazetinga. Ne bajjamu abalamu ne babazza side zeeri. Abalwadde ne babazza side zeeno. Mu ssomero bali ne babeera side yaabo. Teri kusala kuddawa mu bano. Na bano ne babeera ku side yaki? Teri kusala kuddawa. Kati we wayitawo weeks 2 kyamanyi ono omulamu weeno aba ali confirmed. Nga batandika obbata in phases. Oba kitegeera eggwanga we baba singa babadde bagamba nti kuliri okinga down balisazeeko ne basalawo lumu nti oweno tosala kudda eno oweno tosala kudda ki. Naye abaana bavudde ku ssomero abalamu n'abalwadde bayise mu paaka. Abalamu n'abalwadde bazze mu bazadde. Nze mpulira ennaku omwana tugeze yali ku scholarship alina ejjajjaawe eri wansi bamutadde n'okuddayo yalinnya ebbaasi ya gavumenti. Ntegeera bulungi azzeeyo mu kyalo kati laba wagenda okututtira jjajja. Museveni yasudde?
nene nebuzo oba eyo komiti y'abana science ajijjawa eyo logic yabadde ntono nnyo biri bye yatuwa ultimatum ekirwadde kyali tekinnajja muno ontegera bulungi so omuntu yali asobola okugenda ki naye wano baali balina okulowooza mu ndowooza egamba bagamba semusota gwe gwali gulumi walaba omugu wakola ki nti nawano we baalirabye ng'atandise enjogera gye yayogedde eyo nti baalirabye ne bamanya nera nze we nali nkisuubira nti wona akyogerako boti we pa ow'omukyalo agenda kudda ow'omukibuga agenda kudda mu kiki mukyalo kubanga oba sekawuka kaali kakulumye semusota gwali bamutomeza kati omanyi kye bagenda okukola ogenda balaba nga basaba supplementary budget wetunula olabe ng'ensawo zaabwe wezikola ki wezigejja nawe era wandibadde president byebimu byemukola temukyusa system anti kibeera bwekiti kulyetinga kulya sebo kankubuulire nze I'm not about it kankuwa example sente zina spendinga mu kalulu abantu ze bampa singa nali nga sina mwoyo gwa ggwanga nalibadde nga nkwatako ezimu nesitatuuka mu district ate ani anansaba accountability ontegera bulungi nti oli watunulira government talaba political party alaba government kati odidde miliyoni 3 ozirwanyisa okimanyi esaawa zino balwanyisa miliyoni 3 ezizo eza Bobby saawa zino balwanyisa emitwalo 3 egyakatumba saawa zino balwanyisa emitwalo emeka emitwalo gye 3 bagirwanyisa baliyo bagirwanyisa tegiri hape gamba n'abavubuka kati tuve ne ku ekyo 70% of Ugandans the youth tebali happy kubanga abamunze mulimu abankubira amasimu ngagamba tata yangamba nonde wano nti lwaki nti munange jjajje ekyokulya okitegeera so muzeyi yandikutte ebifo n'abawa yali kutte ebifo bino akuwe kuba wakyaliwo space kiri bwe kiti mu decision making yalididde abasajja n'abateekako imwe nammwe eggwanga ne lifuna omukisa erigamba bulijjo kino kipapula owategedde bulungi tukunenya bulungi bulijjo kino kipapula oba muntu nali manyi nti kimukakatako bbawa oba nakuwa obwambasada n'ogenda e Sudan tebiba kakatako kino ekya Uganda kiri nti alidde taxit all lwaki teyabawadde olowooza nsobiki si nsobi kyeyayagadde buzibu ki naawe kati omenye omuntu nga golooza lwaki tewaliwo debate ogenda tugamba pandemic budget tewaliwo kasente kategeka tewaliwo presidential debate lwaki ajja kugamba pandemic gwe kusaidio lwaki bali tebasobola kuddira fe abalina ideas the truth about Uganda to expose it kweli yes nati okutuuka awo ate Katumba obuzzukulu nkusekeredde oba ozanya chess omanyi bagamba omuntu yenna waaba akula teyeerabira wa gye yava watunulira mu gavumenti eno noddayo mu history abasajja ba Museveni Muzeeyi Museveni w'omulaba saawa zino his excellence mu myaka gye nalina yali minisita oba ntegera bulungi gye nina kati bano bonna abalala bonna bemulaba baali baminisita abasinga so kati tasobola kuddira omusajja Katumba atazze na kuba minisita kuyitira kuba minisita najja kuba president nti embeera okuva lwava mu kalulu tewalya ssente z'abasajja n'embeera kituufu saalya ssente z'abasajja n'embeera si nnungi naye amazima amatuufu agaliwo twekwatire wamu luliba olwo omanyi ekikukyalengi oba ngambye olina jereyo ojoga ositula bizimbe abo omanyi balina obba waawolokoso kati asitula ebizimbe afaanana nga nze
amanyi muli mu judgment gye boogerako omuntu alina okufaanana kye bamwogerako asitula ebizimba afaanana nze tewalya saalya nkiddamu saalya neera abavubuka mbagamba olutalo lwe tuyina lwakulwana kulaba nti tukuuma Uganda okugiwonya ensobi za gavumenti. Naye Museveni yandifunye kakuwaayo bwakakuwa okatwala kankubuuze obeera ggwe ng'olina emyaka gy'alina omwana anganze n'akwesimbako kyekikugira mu bwongo kumukuba aveewo titomunenya tweyongere mu maaso tweyanziza nnyo naye mwami Museveni omukulu ono kuba nze ndi wano naye andaga nti teyalya embeera gy'alimu alaga teyalya naye bibadde bigambibwa nti najjeera eyo simanyi fulaati waliwo ogufulaati oguli awo najjeera mbu yagulimu omusajja tabeeremu era Uganda ekyalwawo nga babagamba babulwanyisa naye kino kyensembyayo kati kemwategedde nti saawa zino Uganda teteredde bambi kwata obulamu bwo bukuume butiribiri kubanga obulwadde babubasindikidde bo balabe nti bagaziya baprolonginga gundi ki bagala sente lockdown yeyongereko sente bafune emirimu basigale nga bakola kati golowooza abali mu task force babulirawo balina okuddamu bakole balirewa so the whole session eliet muvubuka munange yambala mask kyekisooka kituufu ekyo nze sikyogera nti oba on a political basis tubanguyiza omulimu yambala mask wekuume yambala mask kola social distance gyolaba omuvuyo togendayo kubanga kyensinga okugamba nti saawa zino gwe balwanisa kituufu nkiddamu gwe balwanisa kubanga oyawukana nabo so yambala mask social distancing wabaawo ka space waliwo ka message akazi wabaawo space omukulu oyo akkiriza ekifo mu gavumenti ya Museveni bakimuwa oba bwambassadde oba agenda akolera eyo nze ekintu ekiriko kiri bwe kiti saawa zino olaba abavubuka betulina beetaaga abafaako I want to be in a position not I want because I'm already there I want to serve my youth kubanga 70% bavubuka nganze akuwe tweyanza nnyo tweyanzeke baganda bange mwenna abali eyo mwambale mask tukendereze ku mulimu gw'abantu bano buli wogugirira n'oguwanvuya task force yo erya ng'ekola mulimu nga akasente bonga bakola ki nga balya kati kye tulina okukola twambale mask tunaabe mu ngalo twekuume omulimu gwabwe gubeere nga gufundafunda because wetugulwisaawo batikkula si kyotegeeza kati batikkula bo kubulira ekiriwo kyolina okulaba kyekino gwe nawe oba weebase basigala bayingiza batiyate kankuwa example omuntu eyeebase alina okuzuukuka agenda afuke si wekiri ogenda okufuka ojja flashing amazzi mu toilet oflashing ezo sente national auto zibawe ate yo tebagijako musolo tekeke ettaala yakobawe tebagijako musolo yongera ebirala naye bambi ojja nyunyunte ekiseera kituuke onyunyunte ekiseera kiggweyo otuuke ekiseera nga nente tokyalina kyogijjamu ngaeryawo bikalukalu afa aveewo kwetunula abantu batandise okufa ebirwadde naddala abakulukulu mu myaka pressure emusukako ne batulimba nti corona newankubadde abamu corona kimusukako bamunyunyunse nnyo amunayuganda bamunyunyunse nkugambye obudde ompadde butono wakava mu covid ogenze mu kalulu kubanga mu kalulu sente batera ozisiba ovudde mu kalulu ogenze mu budget neera sente bazongera zikola ki makati awo ndowooza oba twalinamuko ekisiibo waliwo ekisiibo era nezeekwata ate bakuziza mu lockdown eya 42 days kusooka twasookeranga mu 21 days kati olaba tusookedde mu 42 days just no
kati awo omanya just know omuntu apangisa ayina essomero apangisa we baali bayisa budget amafuta bagongeza wampadde obudde butono nja kunoonya we baali bongeza budget amafuta bagakola ki bagongeza weyongeza amafuta obanga ayongeza buli kimu we baali bayisa ebizimbe omusolo gw'ebizimbe bagukola ki bagongeza mukulu Museveni eno yensonga yange ebintu byo mubikoledde mu mbeera yammwe gye mwagalamu naye kyemmanyi nti nga olaba eno kampani bagiyita umeme wojejjusa n'ebirala bingi nnyo byotamanyi byolina okwejjusa byagenda okwejjusa byalina okwejjusa abiterezi olinga akolima si kulima kyakola kati ye tekirina gye kimutwala naye kirina be kigenda okuaffecting aba bakulimba bakuwuddisa bamuwuddisa ono amugamba gwamugamba gwani Katumba John bakuwuddisa kimanyi ngenda kuliira ku nsiko naye bakuwuddisa nze okugamba nga muntu ayagaliza eggwanga lyange mbakuwuddisa omuntu agamba ati oddira abaana obateeke mu paaka enkyajja akusaba omusaala takuwuddisa abakuwuddisa omuntu wakava mu pandemic n'agamba tongeze omusolo abatakuwuddisa abatakukyayansi tubeere bamazima ajja kwejjusa sinaki kati yejjusa ebyokwogerako bye bingi nja kunoonyako naye njagala okubagamba abavubuka kyekiseera tukuume eggwanga lyaffe mu mistakes za gavumenti zekola yensonga lwaki nkugambye oyambale masiki ne mistakes endala kati golowooza umeme yali akimanyi naye omanye nkaga gye umeme ennyunyuta gye tunyunyuseemu ebitongole bingi ne Uganda Airlines kankuleetere umeme nga sikulimbye umeme amasannyalaze oteekako tomanya nti nina kufuna muwendo bwe guti tomanya waliwo lyoteekako 5 ne bakuwa 00 noteekako 2 ne bakuwa 00 ne wabeerawo ate lyoteekako 2 ne bakuwa 2 newebuuza kati ani avaalireguletinga ebintu ebyo mulimu kaadi ezimu nkugamba mulimu kaadi ezimu nga zo tezijjira ddala ng'osasudde poteya tobirindangako n'oziraba nze umeme byemukola ate yanemutegeera nkutandikira okuleetera mulimu abamu nga public office kubanga aluddemu nnyo yafuuka makage yafuuka private office tebakoma ku ekyo ne bajja ne bagamba nti kati ng'ovudde ku ekyo akulonda kujja beerawo naye wajja kubeerawo ebbanga lya nnaku oba 45 ery'okwemulugunya mwenze 45 ne bakwata opposition leaders ne babasibira mu maka gaabwe Owinyiddolo nsonyiwa okumuyita bw'atyo sebo ow'ekitiibwa Owinyiddolo ompulira bulungi ow'ekitiibwa Owinyiddolo ne bamuwa olukusa olutegeka nga yakulira abalamuzi. Constitution yennyini etugamba the president will appoint the chief justice namuteekawo ntegera bulungi ne batugamba nti the parliament will approve. He appoints and the parliament approves. The same parliament he makes making sure nti atuula wali paka nga speaker akoze eki alondeddwa oba ntegera bulungi atuula wali paka nga gundi akoze eki deputy akoze eki alondeddwa. Tekikoma ku ekyo ng'ovudde kwezeza ensonga zonna ne bakulaga nti bajja kunyigiriza eno mu kulonda omuntu wa wansi aleme kuteekayo bantu bangi ba members of parliament. Oba ntegedde bulungi kati ogenda okwekanga nga mu parliament alinayo abantu 3 waliwo bano abajja ano opposite omanye ekibaleeta
abamu abanga gwe yeesimbyewo naye yamuguliridde anti obwavu bungi n'ayitawo buyisi oli agenda okwebalabalamu okwereega eno n'eri ng'amugamba muzeeyi miliyoni 10 ani akuwa akawumbi ababaga bameka miliyoni 10 nkaveemu olinga ng'akuba kelere ng'agenda wozigana ng'aziwa polisi n'abalondekkiriza nakutuuka ku nomination ng'omanyi obungi bwabo bwe baagana otuuka ku nomination ng'ogutegeera bulungi omanyi bwe baagana otuuka ku nomination yakwata sente mbamanyi nera n'entandika tujafunayo obudde bakwata sente ne baziwa polisi n'abayetoolodde kati gojja okwesimbawo bawugabira n'ababoda naye ababoda lwaki mutuvaamu olubawo akasente omanyi tebakola kati jjukira babadde beekweka mu covid ng'owa bodaboda olusimbula bwoti nti ogenda ku nomination nga babodaboda bajja bakwetoolola nga bakusiba bakola ekyo sirika nkugamba bangi nnyo gwe nkuleetera naddala ezo eyo mu east north mu north eyo ewalawala ewalawala eyo gye boogera nga ababoda bakutayiza kati ovugako wano nawali nga poliisi ekola ki ng'ekuyoola nga bakumazayo essaawa ngezi ate poliisi bondi ate biki jjukira n'aba-electoral commission abamu baalidde kati bo bamakinga sure nti gwasembayo okitegeera kati olwo gwalina ku maanyi bamaze okuweeyinga gweyaganye miliyoni 10 bali babawadde 10 ziba nnyingi ku musirikale nze nkubulira alaali ziba nnyingi ku mulondesa kati ng'ovaawo poliisi ekutte nga n'abalala ababodaboda basasuliddwa nga bakweyungako ng'eddamu ekuzzaayo ogenda otuuka wali ng'obudde bukoze eki oli ng'ayitamu ali ki ng'ojjogamba tulina obululu tulina tweyanziza nnyo tweyanzege bwetwe tubadde ne Katumba oye President Museveni omukulu ono tali happy n'ebigenda mu maaso ekituufu tali happy embeera si nnungi abagamba abantu be 3,000 gye yafuna gye baamuwaako gye bampa si gye nafuna gye baakuwa gye baamuwa tegiri happy n'ebigenda mu maaso ne miliyoni za Bobby 3 ze baamuwaako nazo teziri happy ne cabinet gye walonze so making sure nti abantu bano ono naddala ono sinaddala nze afuna okulaba nga abantu bano babeera involvement in decision making nti nga tonnakola oba tukolengayo ka presidential committee simanyi tulowoozeeko gwe webuza omuntu avuddewo ko ekyo webuzanga nnyo oba nga shuwa tobalabanga balabe omuntu avuddewo kwesimbako ye naye abo abantu abajjeebwa kiba kitegeeza baba bamukkiririzaamu kitegeeza nti abantu obanga kituufu oyagaliza kati tudde mu mwoyo gwa ggwanga obanga owulire olina omwoyo gwa ggwanga nga kituufu oyagaliza Uganda nga toyagala ginyuunyuuta ng'eggwanga lino oliwulira wali kubanga mu 1981 to 1986 walina ebiruubirira ng'owulire okyayagala bigende ku generations and generations mukole shared government kyeyalingako n'abantu bano Mzee Museveni sharinga n'abantu bano kola shared government nga wekiri e Kenya tekitandikidde wano nti singa saawa zino mukulu Bobi Wine nga wenna kikunyonyodde wali mukulu Bobi Wine nga bwatyo bwali n'omukwata n'omufuula vice president wegerezeeko kuba yayinza okuba tabyagala kati awo ye abaalidde mu nsi y'olukwe omanya ensonga lwaki wabanga kituufu nga yajja kukola service oba vice tayinza buga oba ntegera bulungi nga yajja kukola service tetugamba buno obwa vice nga bwe bagaba nti he is appointed tulina okukola echange mu gundi muki mu constitution kubanga waliwo kati twasoma constitution mbu someone to be a vice president should follow 102 nolaba gwe balonze kuba vice president abetta qualify nga ku 102 y'omuntu aba ayise mu all the nomination process n'afuuka candidate nti aba equivalent to a president kyekimufuula vice president
oba ntegedde bulungi oba okategedde ako kitegeeza ono gwe baagize tali equivalent ono ye yalonze according to the feeling na maybe nekyamulowoozaamu. Okay, tweyanziza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala nja kuba ebibuuzo bingi ansa ntono. omusajja mumuweeyo ekkafo omusajja teyafuna ttooke ebyaddala teyafuna katumba teyafuna. Service delivery. Tweyanziza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala.